obulamu bugamba ki mujebale gye mukola mbatumiddeko gye muli mwebale kubeerayo mbalamusizzaako kansuubire muli bulungi nnyo omukulu amanyikiddwa nga Sebatta Lord Fred owamatendo band singers nerera atukomeddewo atukomeddewo agamba yala zimuttamu omuntu mukulu Lord Fred Sebatta y'omu kubaina music wa Uganda nadalo wakadongo kama mungalozi matendo bandi mujimanyi nebinene byokoze teri muntu ayimba kadongo kama nga tayogera kwani ku Lord Fred Sebatta enyimba nga zimuli asooka samu wange tebali lulwe waluno oluyimba lwa gundi chanisi bamuli asooka waluno oluyimba olulala olw'okwesuuba naye abasajja bano baawemuliranga ssebo ddala ebiri sirias naye nga awemulira muki dole y'omwana anange yawemula olimba lulamba leto swana kimanya okujja nga olimba okoze eki olwadde ebirungi yoka naye yaba ennaku zina abawemula enkya neggulo omukulu ono y'omu ku basajja abali abamanyi n'esente ng'alina naye waki ekyasuula Sebatta oba kiki Sebatta obwavu bumulumye nnyo n'obulwadde nga yomuluma They've had Sebatta for now 6 years consecutively nga buli mwaka abaako n'ebbanja erimu banja leero bamanya 17 ekya bamanya 22 luli bamanya 15 bamubanja 7 aze nga ayambibwa n'asasulwako salimu sali yavayo kukona amusasula ne kasente nako jukira bwe batuka okuyimba oluyimba lwa commonwealth not commonwealth lunabagaga wali wealth creation empaka ezaaliwo ezakadomo kamu Sebatta yaziwangula ne bamuwa milioni za 5 ndoze byali bya last tv ebintu ni wamu milioni za 5 na asaba bamusasuli ne kasente era ni wamu yoko kasente na kile lingana mabanja ge atukomere na atugamba bamanja obukademi sigambe busatu ngambe milioni bisatu ziba mubanja 10 bibiri bisatu milioni ziba mubanja agamba nti yaina plani yo kusasula mabanja ago nga ategese livulu 18 obulwadde buno wa COVID-19 nebujja nebumuyingiramu obugendo okumalizanga omukulu Sebatta enteekateeka ze zonna ye agamba ze yaletegese okulabika nti yasasuliramu amabanja nga zifiridde awezityo nabanga ekintu kino akivudde mu bukungu bwati avuddeyo nalajanira Salimu Sale Meja Jeno Erika Yanja omayabo bebakola ennyo ku nsonga z'abayimbi nabaga bamuyambe bamwika sente asasula amabanja nakubiza ne gavumenti omulanga nti bannange bayambe eta amabaala kubanga bafa bagwawo sajja nga bano abakulu baba ne families nyingi kalinza okwesanga Sebatta alina abaana bangi abokulabirira n'abakyala ab'enjawulo bangi n'amaka mangi nga kimu ku bimufudde omwavu naye twogera ku musajja legend mu music industry ekintu yakikuba if you talk about music notayogera ku Sebatta simanyi kyokwotegeeza naye nga awe tuli Sebatta amabanja gamuli mbulago asabye Jerusalem Sale n'abasigadde bamuyambe katusubira okusaba kukuuliddwa era nasobola okuba nga ayambibwa okitegedde nze bwasi Emmanuel mwebale nnyo okuba nga mutugoberera.